gulabita omutujju yeye nnyini yeye tidde mama we gulabita omutujju yennyini yeye tidde mama we olumba olwasse mama wa gulabita omutujju luva kuye olwensonga mama wa gulabita omutujju yasangiddwa mu buliri nga afudde yafudde pressure okufa gulabita omutujju lwe yategeka ekivvulu abantu ne batagenda yo mama wa gulabita omutujju teyaddamu kuba bulungi pressure zaalinya paka noruwa lero weza mutute na inga gulavitu wa mutuju chealimu cheali akola yalimu lutalu wabi amfuna yali ageza kukuruwana na bobu waini alabenga amukuba kutaka alabenga amusebe ngereza alabenga amusa wansi ngakoza sa all means possible okumuteka kubuli chala bachayinza amukube kutaka na yeyo muganda agamba ntiruwa ya galiza mkachita wo luta nyoko lumaliriza lutute mama wo singa tewegendereza singa tobera mwegendereza ddala luyinza okumalirizanga nawe wenyini lukututte n'olwekyo engero z'abaganda zino tebazigera nti nno tebakimanyi nti abantu balifa bazigera nga bakimanyi nti tujja kufa ate ffenna lyekkubo naye bwe wabaawo munnaffe afudde nga waliwo munnaffe afudde atusooseeyo abeere kyakuyiga y'ensonga lwaki ateekawo engero zino tumuyigireko tubeeko n'ebintu bye tukyusa ebimu mu bulamu gw'otaddemu amaanyi mangi nnyo otaddemu obusungu bungi nnyo okola buli ky'oyinza okusuula omuntu atakuliiko katonda yandimalirizanga asudde ggwe katonda ayinza okumalirizanga asudde ggwe mbeera gulavita omutujju nga maama we yamwettidde nga pulesha zaamukubye n'afa olw'okulaba ng'omwana we asebengerera ggwawo kaliya ye yandibanga egenderera omuntu abadde alabikira mu mawulire mu bulungi kati alabikako bamuvuma alabikako bamuŋŋoola musajja wattu tekyayinza kuddamu kukola kifulu na kimu bw'atyo maama ye ne bimuyinga ebirowoozo pulesha ne zimukuba n'abivaamu n'agenda inna lillahi wa inna lillahi la juhuna tusaba mungu amulamuze kisa era amuwummuze mirembe abeere ekyokuyigirako ekyamaanyi ennyo eri mmwe abakyafunvubidde ne muluma n'ogwa waggulu okusuula abantu abatabaliiko okukonzibya n'okuziŋŋamya enteekateeka z'abannayuganda ez'okununula uganda yaabwe bwe wandirowooza nti kikoma ku ggwe ng'omuntu naye ne kiyingirako mu famire yo ne kinonoozaako munda eyo ku bantu abakuliraanye ne kisokoolayo omwo obulumi bujja kubeera bungi nnyo era ng'oyagala tukusaasire naye tujja kukozesa nga kyakulabirako ku bali babasigaddewo basobole okukyusa mu mpisa zaabwe ne mu nneeyisa zaabwe batandike okufaayo ku bulamu bw'abantu abalala naddala abali mu mbeera embi baleme kwerowoozaako ng'abantu era baleme kulaba Bobi Wine nga muntu kinnoomu nti bo basobole okumulwanyisa ne bafuna ensimbi Bobi Wine muntu w'abantu akuŋŋaaniddeko amaanyi g'abannayuganda mangi nnyo nga ly'essuubi lyabwe n'olwekyo bannayuganda bandikuzira bandikuboola akaseera konna kayinza okuba nga sikaleero kayinza okuba nga sikankya oyinza okukirabako ate ekyo nga tugenze mu gavumenti empya nga tolinawo osobola kunywa mazzi abaana bo bajja kubonaabona ojja kuddukira mu nkambu z'ababundabunda ojja kukosebwa nnyo ebitagambika mu nsi eyo kubanga nkubuulira amazima okugyako ng'omuntu ayagadde kukwenyakwenya na kulimbalimba pulezidenti Museveni ye takyasobola kuwangaala myaka etaano gijja saawa yonna agenda era saawa yonna twandikwatako mu buyinza onaabeera otya mu Uganda eyo etaliimu Museveni gw'oyagala ennyo gw'odifendi nga gw'oyagalizaako abantu abalala okufa gw'oyagalizaako abantu abalala ebyabwe bikonzibe gw'obeere bulungi gw'otafiirayo ku abo abali obubi gwe ng'olaba oli bulungi so n'olwekyo maama wa gulavita omutujju simukudaalira simukola ki musaasira mu mbeera eyo naye omwana we ye simusaasira omwana we ye simusaasira ye yabyereetera ebiriwo byonna ye yabikoozinga ate n'awannenya nga tewayagala gulavita omutujju mu bulungi nga naye wazira ekivvulu kya gulavita omutujju tewagenda kumuwagira nsaba okitegeere nti oli omukulumba olwasse maama we oli omukulumba olwasse maama we akikiwale yegwe lumba olukulu kati wandisoose kwenenya olw'obutagenda kuwagira gulavita omutujju maama we n'afuna pulesha nezimu
Nesipo kuwa na hapa. Nuhuta nenyaze. Akubuli damazima. Uche chitufwe chiniwe chandala. Akumata kumira pera. Inna lilahi wa inna lilahi. La juona. Mama wakula bitomu tuju. Mungu wakusasile vya wakusema kukuduni. Areka nivagena gama. Sekera mkufa. Nange ndi wakugenda. Oruange ruja. Sima njiba aniba aliseka. Na haba tuvajia kuko zesange chokula bidako. Bwendiba neisi zapo bimu society. Bwendiba neisi zapo bimu society. Haba tuvali nko zesange chokula bidako. Mama wakula bitomu tujo. Haba demokazi musirise. Atari muduze. Nengu umana we. Kawanuza antaro. Kawanuza antaro. Tuekisize achira tunama neruo ya galiza mkachitawo luta nyoko engero za Baganda wezi tiyo weza atukiride kugula vito mutuju uruva nyuma ruo kufiru wako mama we uruna kuruwa jo inna lillahi wa inna lillahi la juhona mama wagula vito mutuju Mungu wa musasi debi ya musoba kukudunia chicheche ya muse ya fudeburu wadechi na ya ungatetuna genda wo nsaba nsoke nkutegeza Tinze ni musajja munyarwanda sikwenya kwenya silimba limba chempulira ku mutima chenkubulira bwemba sikwagala nkubulira nti sikwagala sikwesibako sikwekulubese zako nkubulira mazima nti ekitufu olwensonga eno neno wantama sikwagala bwoba otegedde nonenenyeza nekusonyiwa bwoba totegedde nensigalanga nkuteeka nensigalanga nkukyawa naye ng'okimanyi nti sikwagala ekyo nkikugamba frankly sikwekwekeredde n'obeera ng'okimanyi sikugamba nti bw'ofuna obuzibu nkwagala muko ate bw'obeera mu ssanyu nenkukyawa nnyo nnyo aa nze nkukyawa mu buzibu nenkukyawa ne mu ssanyu nawe nkyawa kasi tobeera nga totegedde ensobi zo gye ndi nze sijja kukusobya sijja kukunyiza ne bwe nnaakusobya nja kwenenya nja kumanya ensobi yange nja kuba amabivi nkwetondere kakase nti onsonyiwa mu mbeera eyo bw'oba tonsonyiye then yawubadde niyesigala ku ggwe naye nze nga nkwenenyereza nga nkwetondedde kati kiki ekyasse maama wagula bito omutujju kiki esasse maama wagula bito omutujju awuwe tulaga bano tebakibagamba bagula bito omutujju tebakibabuulira olw'ensonga nti bo bali mutwekisize akira tunamma enge ekyamazima omanyi mbadde onenzijukiramu ebiseera internet byeyakuba gravity to be specific NUP naddala wali we yasabira eddwaliro nenzijukira nga mwakyusa channel ne muyingizaamu maama we ne mufuma omukyalo oyo obubi nnyo era ne tujja ano ne tubegayirira nti byonna mubikole naye abazadde mubajjemu mu bintu bwe biti eby'abaana nga basobesa now gwe muntu gwe yenna eyavaayo n'oyambaza omukyalo ono engatto eyali temutuuka oba oliawo nga n'abamu mmwe muleetera abantu okufuna bipressure ebyo you know okusitula ebirwadde rwadde here and there sigamye nti maama yandibanga ayina ekyamuluma okuva kwolwo nga muvuma kubanga sometimes abazadde baffe oluusi tebabiraba oluusi ne babiraba oba ne babibagamba waliwo abantu abalina ettima nga bw'asanga maama wa mawa generations akwata vidiyo n'agimusindikira bw'aba amumanyi ne mulumya abazadde bwe mutyo kasenyiga kanuma muko n'akasawo mukaleke munnange tukyalina abantu be twesiga ennaku zino Anyways, I'm joking. But kusawa eno gwe wene yakolako video n'ovuma maama wa gravity maama agenzi takyaliwo ekyokuba nti mwamuvuma actually si kyekinnuma naye ekyokuba nti temwafuna na chansi eyeetonda omuntu mulamu nemugamba nti maama tusonyiwe yali pressure ya internet maama tusonyiwe twalaba ka content akakola likes ne tulyoka naffe tuyingiramu tula wansi weebuuze nti obwo obulumi ogenda buteekawa kubanga mbeera nnyo mu ddinaayo but to be honest with you obeerayo ng'oli guilty noga navuma omuntu ono navuma omukadde ono ate alina musango kata afudde simwetondedde nakumwetondera it's never too late obanga oyina ekintu kyewakola naddala ku mukadde ono vaayo mwetondere
Nangwa da genze, tacha ulida, anyogose. Gravity wali, aja kumanya nti mwachikola munsobi, era aja kubasonyiwa kura mama we. Mbadde nchogera kubogezi, nenga gravity omutuju, tuongera kutegeza nti tuyimiride nyo nawe. Kunsonga iyo kufirwa mami wo. Iranga tusaba nti Mukama Katonda, akugumie nyo kaatata. Nenga nukusaba bali kuluda wa gravity. Umukwatireko, umugumie. Zino zetero kuita trying times in life. Okufirwa omuzadde, si changu. Sigadeni generations.